Closet factory yasinze okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono ly'erya Amaz Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza. Tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Amaz Closet, where fashion meets you. Owai, omuntu bwakomawo ng'amaze ennaku tali waka toyinza kumwanirizaako nti oba kulika ebyova abantu bafiira ku kkubo ennaku naye ovaawa ye wantu kale kulika yessebo gye waddukira badde simanyi kyolikyusa noddeeka kwezi n'ennaku ssatu tozuuka wano mulamu sserunja giyafedde kumbuuza eyo wa gy'obeera ng'ennaku zisukkulumye n'ekyokumuddamu mazima saakirabye madde ndi wano ng'otuusa okeeraganye nga n'obuwoowo bw'obunya busukkulumu nenewuunya dde bye bakuyonja batyo kale olabika gy'osula wayonjo mata gyewava okwerabiza nondeka mu kuyumba kuno kuwulirako ng'agamba bazze wange toleeta busungu kale ne bw'obaliwe era songa otuuleko kuwulirire ekigenda maaso ekitaatiisa kuwuliranga kuisooka oli mukazi wange biri nze ndeetwala naye mwami by'okola bigenderere naye mwami by'okola bigenderere wano mumaka tuddewo okulwa ng'omwo tewanzika waffe kyabeeka basiima mukulu wange wali olina mumaka gono nze nga ndi katonzite mmuyambenga wadaba nkumbye muno ntigeetirira saali mubiina nge nenkugata wano mukulu wange nga kimanye yagenda bugenzi nesigala fumbe gye yafumbanga sakwabuliranga te nawe wakkiriza sakyera sakwagala mubugenderevu kijjukire nti gwe wankubuutirira kati weerabidde byonna byewalejjanga nange okudde omukuumi w'enenju sibyambalo ndefaayo nnyo okunyonja tewanzija waffe kubadde babooli sibyambalo ndefaayo nnyo okunyonja sijaddeyo waffe kubadde babooli n'abazadde bannyiwa tebeetaaga nasigaze gweyoggowa ekika kyange sandyagadde nnejjusebe wankwana nali ndi bulungi ne babanga twetaaya sogedde bubi naye kikyamu nnyo wakube muzzi kituufu kunjeza wadde nga wankunoyise bulungi naye mukyalo okujjako nga nawe olimba naye mukyalo okujjako nga nawe olinga alwadde obwongo naninonya n'eddagala kuba bakwendala basooka kwewuza kana amaka gago ddala nagakwasa nokkiriza era ddala okakuumenga kiraba nnyo kimpa byakudda matumbe wano kante nkimanye wageriyo omuntu nange bwesisinkana abanywanga twenywera oluusi bwe butukyako okwekeragana zija ndi mugumu manyeriyo omuntu era ekituwanyisa abakyala kwerinda iwe ensulayo awageriyo omuntu nabino byonyomya mbono wabulenga sinnakoba amagamuno gidyoyonga kulani gyekuwaguma watebetya n'ekyokubiri okumerembeera oba emirimu mingi nga mulyokowa kanje nfunayo mujja wakuyambenga oleme kuluusa n'otyo nga toli omu ekyokubiri okumirembeera ate ekirala weefugeeta okwakwawala okumbulira asookera mu kwebuuza ozuula amakubo ddala mwe wafunira kino omulala yandigayitamu okimanya ge bw'owulira byenkola bisukkulumye nage poliisi abayo batunaabulule obaddukira muganda wo gye yaddukira ye gwesikuma gwesikuma kyoyomba birimba ebiwomba gaga weefugira naye mwine yange weewombeege ebyo buli mu ebyo munsi buli ebyo mukyala
Tindi. Genda mukuru w'omuno nejali nkomewo mondyale katiki wegendo noni agalivaawo wekolesebwa ku kiwunzi munju nesabe manyire by'omwana wange nawe okikinako kuwatuwere olende neterezo nzekolendenga oli okwolesa okukyala mu nsi nga setumumula kikwatulidde. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Ama's Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono ly'erya Ama's Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza. Tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 77
Asatumunya, you are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment, and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakauka Road. Yino Chikaya College School. Essomero eryagulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya Dene Boarding. Mix y'abawala n'abalenzi. Senior 1 paka senior 6. Balina library, science, kone computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities. Kone section y'ebyemikono, omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self-contained. Kyewuunyisa. Ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mityana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. Chikaya College School. Education for development. American Trends and Fashions. Tuliwo kurenda bikayo ennungi. Ogenda mu office, mbaga oba owejaddemu waka. Tulina ebiteeteeyi ebika byonna mu size zonna okugeza office dresses, chief pants, party dresses ne casual. Abambazi b'empale, blouse ne skirts nammwe tetubeerabidde. Tulina blazers, jackets, ensawo z'abakyala ebika byonna n'engatto. Abaagala ebyokwebika ng'amasuuka, duvet covers, towels ne throw-ons nammwe twabalowoozezaako. Ebyokwewunda by'abakyala nga earrings ne hair accessories nabyo tubirina. Abaagala okugejja n'okukogga nammwe tubakolako. Tulina collagens, fat burners ne multivitamins. American Trends and Fashions tukubire ku simu zaffe ezo eziri ku screen oba otunye ku mikutu gyaffe. Tusangibwa Ntinda ku kizimbe Ntinda Shopping Center, room number A09, mabega wa Housing Finance Bank, okuliraana Zine Forex Bureau.